Hey, cruise exclusive gwe mkutu kosi nzido kubanga ate otulabila Allen Cruise gemanya mkutu cruise exclusive gwatambula na gamba ne guje Dubai na zeno bazino zibaita bed spaces baje baita batia na yenga bangamba jankom bed space so nako ralero ndi muzimu mu ku bed spaces eza omwami Mukalnet oba Michael Mukalazi gwenzize mbalaga mu mfunde ez'enjawulo mu episodes ez'enjawulo nga alina byagezaako okubanga ataagamba abaana abaagala okukola prosho zaffe zino zili proudly powered by Mukalnet Global Services bano basangibwa Dubai wasinziira era ewali offices zaabwe w'osobola okubanga ate obasanga alina ttiimu ey'abaana abato envuumuulo abakola obulungi ttiimu gy'akola nayo era mu maaso awo tuligibalaga tubagamba nti onaakola kino onaakola kino ate nga naawe ali eyo nga wandi agadde okujja okulambula ku Dubai just kulambulamu olina famiry abantu bameka biki tebaseera abalina Mukalnet travel services nga ate eyo ejja kubanga ate ekulambuza Dubai yenna yonna okutwaliza awamu era offices zaffe we ziri bulungi nnyo kati gwe ate ayagala okulambulamu obulambuzi Dubai naawe Kampala ngenda kubanga nkomawo just otubuulira nnaku oyagala tambula ddi muli bameka n'emikwano gyo ne babanga ate bakuteekerateekera bulungi nnyo ebya visa ne tickets bibalekere bajja kuba babikolako bulungi nnyo kale ojje obeere ng'ate osobola okunyumira Dubai naawe ayagala onnoonya emirimu twekwate Mukalnet Global Services kale abaana abamu abaakatuuka anja kubamba balaga abaakatuuka naye nga bazze bafollowinga stories zaffe zetuzze nga tubawa so ne bagamba nti Allen Cruise mbadde nsaba nange kanzije era abamu baatuuse mujja kuba mubalabako mbabuuzeeko abamu mubamanyi era ojja kuba omusindika ka WhatsApp omubuuze muganda wange w'amabiri bitya bituufu si bituufu ajja kuba akubuulira olunaku olwaleero mu nnyumba ninamu omukyala oyinza omuyita nzikulu kuba emisinde gye yadduka mu kiyumba ky'Omuwarabu Omuwarabu yagezaako mugoba yamulengera bulengezi bw'ati n'agamba shukurani shukurani onadduka so naye nga kyekyamuddusa mu kiyumba agenda kuba atubuulira essaawa zino agamba ali happy ne waali ebyo naye tugenda kuba tubitegeera amaze ebbanga ki wano and of course kikyakola tutandikira awo divorce ku kamera kwali bulungi nnyo okubanga ensonga zino tuzikutuusaako novenga ate ozinyonyoka bulungi nnyonyonyo ddala kale tutandikidde awo wenyinini kasooka babuuzeeko omukyala kati akasikini kayekeddwako omusana ate n'empewo y'eddungu n'ekafuuwako alabika bulungi nnyonyo ddala buusa kuba tulaba basebo ne banyabo mubabuuzaako amanyanga nze Irene Nakalema ejira mpologoma banzala gomba ya bananga akempologoma wadde oyina okagumiza ya nanga abaana b'empologoma omubala gw'empologoma gugamba gutya nzala sitogambye neddira mpologoma ne ŋŋamba kati nga tutandisa otambula sigoogera mpologoma bakuzaalawa banzala gomba gomba kaalo ki maddu ha kala matendo omaze ebbanga ki ng'oli ku kyeyo Kyenajjako mu gwa mukaaga omwezi gw'omukaaga naye nga wenajja kukyeyo wano mwaka ki guno gwennyini nasooka kuba kikuba Saudi myaka ebiri nekimalako nenzirako kewaka Saudi ye yatambula bulungi Saudi yatambula bulungi saagifuna mubuzibu n'ogikuba emyaka ebiri olina kyewakola yakolayo kewaka nina kyenakolayo lwakuba munaye nga omanyi abantu abamu aba famire sibangu bawa sente zo olimba wasangako half nasangako half era half ogisanga bye nali ngikoze mbye nasangawo ekikalu wasanga kipoloti iya naye nagula poloti 15 nga nagulayo ente zange zaali bbiri kuba ndi mukyala mulunzi ebyokulunda bikutwala zo wazirekayo weziri yeziri okay obulamu obutambula bulungi ya Allen Cruise kati bitambula bulungi kati ove Saudi odde eka osanga akasente bakatolako siko osuubira ekirowoozo kikujjira kirowoozo kinzijira kuba nali siri wakudda ku kyeyo kuba nze ewaffe nze maama nze taata maama yafa no maama waali naye nze salaba ku taata taata yagenda na maama taata wange yandika ndi mu lubuto nafa miezi musanvu nafa ya okay kyensinga okwebaza nti maama wange yankuza ndi omuwala omu abalenzi bali basatu naye terya mufaako nze mufaako ogwo abalenzi bakola ki abalenzi bawasa balina bakazi baabwe bafa ku bakazi baabwe yeah.
Mama tiba mufako. Tuwali ya bawala babidi, unali ngeende Saudi. Nagenda mugwa kubidi, bili kumina muenda. Omuwalo mkulu ya faa. Mugwe kumina ugumu. Yali mkulu wangi. Tuwali tuyamba gana. Nenga mbaka ngeende Saudi nkole. Kupayi gana na isi inabiyamangi vye nkola. Ngambela wao kulu kale kukola na ina saluni. Kwa na ige mviri, ngasime mviri. Nange mviri osibabulu unji. Ila nina saluni ya mtiano, itambula. Ujitambuli zeno kusimu. Wali yo mganda wange, ajikolamu. Ok. Ne ngende Saudi, ne mkoma u, ne mbela u. Ogende Saudi, nga mganda u, mwali muyamba mama. Yari ya mazofa. Ha, nina kuneba utikida. Ne ngende Saudi, ne mkoma u, ne mbela u ke Uganda, mbela u ke mieze vidi. Mama ina biyariri yeta sakali, bina mkulela u ke waka. Ni mala ni ngamba, sicha ina dechi kumi. Mama ya chichi yari ya singo kwa gala. Mama yadi ya gala mkulela nyumba na mkulela sora. Nga umanyi ya bakadi. Ila na chikola. Kusente zinari. Sigaza, kangezenti nakole miezi esatwe Saudi. Miezi esatwe jejase mbayo. Saadi sindika. Sente nenzi janazo. Ninga kwenye nuko lachi. Otani kila kwa bosi bangi bali banja gala nyo. Bampa tipu. Okunsibula ila bali bamanyi nko lachi. Nzirayo. Bwenaje waka e Uganda nabelao, chilozo na chinzi jia, nina mikuwa nuja njali enu. Chingamba, jangwe Dubai bichi bichi. Ngamba, sasa kuita mchi, nino kuita mkampuni. Naita mkampuni ya mweli kuja kalanda, kumami ba mitaloni. To mention inga kampani? Kampani, sija ajiju kila linya. To mention inga, jireke, to yogila linya. Na niba nateka msente, nenzi jia, bandete Dubai. Uruta demu meka? Nate kama kadekamu na ekitundu. Bagambi batia. Bagambi ogenda kola. Baku wa sente wezi baku wa lukumi bibiri. Mbu wabu kwa zeko. Kwa Saudi tuwa chukwa hila chenda. Mbu wabu chenda. Mbu wabu kwa zeke nubuja. Okule la kamu abidi. Nangamba kangende nkole li nali nkole la chi. Nitono. Nganzija. Namale miezi ngebidi nga sina jana. Nga na wali sente prosesi. Biaru wa kubatu watu kano kugenda ko ninamla muangi wa polisi. Nitu kubitika kwa mateka. Nga bambu za abu za chokanga visa ya full madda. Kwela inatu keno. Visa yali ya full madda. Orubaliba gambi ujeno kola mlimuchi? Chiyumba. Chiyumba cha mzungu cha Muwarabu. Cha Muwarabu. Okay. Teba ngamba chiyumba webatu leta. Tuwa jibana Uganda banji. Baina office jibatu tu sizamu. Baina office simani. Mwajira kufly Dubai. Ya. Yeah. Okay. Batu seya ajumani. Nitube ila yu. Nibatu jaka masimu. Nibatu jako passport. Nibatuleka mchiyumba. Chiyumba chibatuleka mtechugulwa. Nga tebagula o. Okulia mele. Babale changa unagavi no baby fise ote mufumba. Omuchale yali atufuna nzibu wako gubatu kwase. Yatuja kwa yapoti. Yali Muwarabu. Bamita Mariam. Nitubela jimani nabila wina kukumi nanya. Bantu aleyo Abu Dhabi. Abu Dhabi baga mba jenali. Nsalo ya Saudi. Na Abu Dhabi malungu. Ali nga ngenda, tali wana lingeze kula. Bani nangebo, natuwasigala tuogeda. Bakuvuga. Bamvuga, omwami no mchala. Nga yola bajolaga. Obude bwali chilo, watu asimbla wane. Sawa ngameka. Tuwa tuka, kumulimu jena lingenda saa mwendo gwe chilo. Nga hitu zimbida nusaa satu. Nga tugenda, nga bantu saina ino kula, nga banda go mchala. Na inga banda go mchala, beyo kwekereza. Kati one yantu wala, ya gamba wataksi bamu wa. Dila mluenda, oka luenda chende. Zebamu wa, ibiji wataksi. Natuka ina lingendo kola. Nga mbeda uu budenga bucha. Nga banda gidebio kola. Ngozuka saa kumi. Saa kumi ya zozu kuka. Wali walunji uo. Nzija. Saa kumi zozu kuka. To ina mlimugu agenda kola. Wabla kuzuka nofumba ucha yu wabwe. Hala nenzu kuka nga saa kumi. Nasanga uu msopi yani. Nambulide mbeda yao. Passport yu baji wade boss uo. Bali bajimu wade. Sabula. Nga mbeda uu mchiyumba. Enaku. Temulia. Temunywa. Wemba mwaga dokunia mazi, walua butapo vila abuelu. Gaba gocha, nage mino kunia. Ah, mazige dungu, nagalabie. Lumu mwe musula, musula mweno lumu toye liwali. Netumu boza elanze naluala, echasi nzo kunzi lusayo. Nalistidia, neyo kompre ni wakubali bande, itatuwa ino miyamfako ni bagana. Neyo kuya maria mnangamba yugela nisaponsa u. Maria mnagana, okufa kusaponsa angi. Naluala nengenda kwa oxygen. Nenda mduwa ilo, nemba weleze vifana nyingandi mduwa ilo. Nemba mduwa ilo. Echanyamba mdoye jena genda. Nasanga yu musudani. Namboza chechukuluma. Nimubulida ni bankebela bama lukunkebela nzize ngulu nteredi. Nimunyonyane mga atetuja. Chechisinzo kolachi ukundu waza.
Ero msajja yangu ya gamba omukazi saponsa ange omwana talina bulwadde bumuluma naaka. Saponsa yandeeta agamba nyina kolona. Kolona andeeteddeko omutu okulwala okuzirika okugwa wansi naye nga yali njala. Nga mbeerawo nga mpona nga banzisa waka. Ala nyenkera nali manyi omusikyala bamugambyeko agenda kola kikunfa okuba nali mulwadde nga sina maanyi. Kamunguluza nnuma saakola omukazi yankera ku makya lwaki tokoze emirimu biki biki. Nga nzuukuka nga nkola mirimu. Ala ninenzaamu ne nkomplaininga ku office baagaana okunfaako. Nalaba ng'embeera eganye ŋŋenda kufa ne nkubira maama. Nga maama nkubuulire ŋŋenda kufa sina kye ŋŋenda simanyi we ŋŋenda kukola ki kola. Nalina muganda nga ali Abu Dhabi nga mmugamba. Yangamba iri nti waali kyakukola olina kuva mu kiyumba. Paasipooti yange nali manyi w'eri. Kye nnakola ala n'obudde bwali buzibye nga nkubira brada wange essimu nga mmugamba brada wange talina mmotoka nga talina kyakukola. Nangamba ogenda kukola otya. Kanoonya omuntu yenna akukima teri muntu asobola kujja eri gye nnali mu ddungu. Ala nakwata ekkubo saafuluma na lugoye n'olu ne nkwata paasipooti yange n'entambula mu ddungu eryo. Nasula mu ddungu ennaku ezo nnya nagenda tuuka we ntuuka nga gana amagulu gazimbi. Kati nnyina we natuuka shero we nasanga shero ne nkyama. Waliwo ekimotoka kyali kinene nga kya mafuta. Nambuuza obadde ki ne bambuuzaawo ne bampa ebyokunywa ne bampa ebyokulya. Ekimotoka ne kimbuuza gy'olaga omanyiiyo ne mbaga gyendaga simanyiiyo. Owa ekimotoka yanvuga n'antuusa Abu Dhabi. We yantuusa Abu Dhabi. Nali siina wifi, siina simu ya wano na siina kyakukola. Ne nfuna we ntuula. Bwe natuula waliwo omwana omu bamuyita Onez yali wa tribe emu naye nga munyankole. Yajja n'akola ki bavuga oba takisi zino takisi za bwannannyini n'ansinkana n'ambuuza. Ye mwana gwe obadde kingoli wano okaaba ozimbye amagulu nga mubuulira. Nvuuka nga nvuga nga ntwala ku bed space ya Gwe'Yasula. Namalawo ebbanga mbeerawo. Waliwo omuwala omu munnayuganda tuva ku kyalo kimu nga nkubira essimu. Naŋŋamba Ailini jangu eno Dubai biki biki waliwo omulimu osobola okukola. Twali twogera nga nga onaga omwana wo ku kyalo biki biki Linda bali bakujja ekimotoka kikujja kikusula Abu Dhabi. Ya mu tawuni. Kati oyo mwana avuga takisi we yansanga. Ansanga nzimbye ebigere nkaba mbuuza obadde ki. Yali munnayuganda. Munyankole era muna Uganda nga nkwata nyamba yalina bed space nga nteekaawo. Yali agenda nno nakunfunira omulimu naye omuwala nannimba limbaa nangamba iri ni jangu biki biki naye nga muna Uganda munnange lwaki mbeera wano kankole ki kangende. Oyo omugga era nga nyamba mpa diramu ebyo bibiri nga nfuna takisi nenvuga ngendeeta Dubai. Nga ntuuka e Dubai nkubira omuwala essimu nga mugamba omanyi ndi wano. Ba agenti bano abaamu n'abafere. Nga jannuna. Ala ni mwala yantuza we yantuza. Yali bed space. Yankwasa abavubuka aba babiri. Ngamba bano bagenda okufunira omulimu. Niyo sente zolina okola ki? Zibawe. Nankwata sente nga nzibawe. Olw'okuddira mu bibiri osigaza akomeka. Nalinamu kale zinali nnyinamu. Nga nkola ki? Kuba wali kushera we natuuka abantu bampa sente. Nga nkwata sente nga nzibawe nali nsigaza diramu bitaano. Nga nzikwata nga nzibawe abavubuka. Avuka nga bangamba omwala nga ngamba tulina sikina ngenda kusuza sawa zino gwamanyi. Can you imagine bayina obutanda ya mpise? Namugamba it's okay. Nga mpa abavuka ngamba abavuka tukwadde bagenda kutwala ku mulimu gye twakoze ki gye twafunye. Abavubuka nga banteeka mu takisi nga bagamba linnya takisi eyo ekutwala ku ki ku mulimu. Ani takisi ng'envuga ng'entuusa wali kati manyiwo erinnya kuba nali simanyiwo ng'enteeka ku union. Ambira ku union taxi ng'enteekaawo. Wa taxi jukira bali bano ba Pakistan. Sama nkigenda mu maaso manyi bosa akola ki? Anona wano. Nali sina dde ekikumi sente zimpeddeko wa taxi nga mubuuza ate ebbaaga n'ebbaaga yange ng'agenda nayo. Nga nsigala ku union awo nga ntuula obudde nga buziba. Nga buziba. Waliwo omwana munnayuganda. Baaga eyo simu emuli paasipooti. A paasipooti yali mu kabaaga akatono yatwala baaga ennene. Waliwo ogikuuma nga kabibiriti. Nga ntuula ku union waliwo omwana munnayuganda bamita fiike erinnya ndijjukira yansanga awo. Waliwo n'omukyala omu simujjukira yansanga yangulira ekicupa ky'amazzi. Fiike nga ngamba naye omanyi nnyina mukwano gwange afunira abaana ate asobola okukola ki okuyamba. Fiike nga akubira mukwano. Olwo tobakooya abafere. Asima nali natuka okwagala obutwa. Tonamanyi nakumanya nti bafere. Natuka okwagala okwewa obutwa. Poison. Ya, kesi baji tutte, siina chenyina, wendi tewali netwaka, Dubai siina gwe mmanyi. Ngoyo Fiki nga kubira omuntu gwe yakubira, omuvuke ya janga banzi jawo, echanyamba, sasa nga nyo baganda. Kubanze nalimba tia nyo nasanga ila bali banya Rwanda.
Abaganda ngo batya. Na tuto kanga twogera limi lumu. Nabambu lila. Tusoke tudde wali ngabaganda lacho batya. Nganasa. Kale tugende maso. Ngamba sabavuka nga ntuka bavubuka mne mvuka nga ngamba. Nino omuntu asobola okola ki okuyamba. Namugamba omuntu oyogera naye nga samanya akubira mwami mukalaze simu. Atogera naye. Ngamunyonyola mvuka omwana talina sente. Ngamunyonyola buli kimu. Alina katabo kokka. Embeera gyenvudde gyempiseemu omuvuka ngamunyonyola. Mwami mukalaze ngamugamba ate wali buzibu. Muleete ewange nze nyamba abaana. Era nga mwami mukalaze yampala ekoshoni neninnya nenzija wano. Bambi. Era na nyamba mbadde wano maze emyezi ebiri nkola. Okola? Ya emirimu gijja. Maama afe wuyo akomawo. Afunira emirimu. Wano wogendo dda. Sibafunye mubuzibu. Bwogendo dda? Ya, bwogendo dda. Emmere olya, okunyonywa, bana bangi, bambi ya nyamba. Era najja, nasanyukira bulungi, nampawo okusula ekyokulya. Kale sijula kati. Sina naku jenejusa. Okola mulimu ki, sofa? Era mirimu jaffe, oguzze gwonna gw'okola. Kubanga w'ekicuba. Kubanze, sisosola mulimu. Kubanga jja kola. Njagala sente. Niwa baba muloko kastamba nti ngenze kukola. Bwiro jukira mama. Aa mama isagala mujukira. Rache. Naye nga byebyo mama mukalazi ye ya nyamba era Mukalnet. Ya nyambira ddala nnyo. Abali eyo mwenna Mukalnet Global Service. Yereta abana okuva Uganda. Muve mu kampuni zino. Kampuni ezisinga nzibi. Okujjako kampuni ejo emu. Nze gye nalabye mu Uganda. Ne wano wendi. Owa Mukalnet kyoyagala ky'okola. Tajja kugamba nti ate okoze kino okoze kino. Abatwala mwena kyekimu. Taliko nti gw'oba oli munako bana kuyamba oba ono okitegeera. Kati embeera gye tulimu. Talangira. Atalangira mbu ate nakujja wano. Bana banji bayambye sinze nzeka nakwa mte mbasanze yo. Ofunye sente mbwa tempako anti nakunana nakuleta tete wajira te wampa. Nedda. Chote chiri wa wano. Gobo li muntu mukulu ngo ina magezi. Asobola okumanya omuntu gya kujja. Kadde mwako. Gobo li muntu mukulu ngo ina magezi. Asobola okumanya omuntu gya kujja. Kitegeera. Kati nze. Manyi omuntu kale ensi. Njitegeera kati. Njitegeera. Wabona abonako. Ya. Yeah. Kubana tuko kujusa kubira abosi banga abe Saudi. Nzireyo. Nyo zivali ba maze. Banga asimanyi wabo ino kutamblango ina cancellation. Olono ndi ku union. Na yenga. Biyevyo. Nze wanawendi kantisejusa. Nali nkoze. Nampedeo. Na ye kati. Kati onyirira ku mikolo bakuyita. Ku mikolo bampita muli wamu nsobola okugenda naye olina lisisobola. Ne mama wamunyumizaako yennaku. Mama namunyumizaako era mama beera ngamba kimu. Abantu abo baagala ennyo. Ate tobavaako kuba mwana nga osobola okufuna obuzibu. Baganda bange bonna nabagamba. Tewali atakimanyi. Ekirooto kyo kiri kimbulamu. Ekirooto kyange. Nsingira ddala okwagala kuzimbira mamange ennyumba. Kuba eri nkadde nagidabizaako naye era. Nkadde nnyo. Abeera side ki? Ali Gomba. So kati muli eri ekirooto kyo n'amaanyi go gonna gonna ag'okukola. Oyo agatereeza bulamu bwa maama. Ya. Kuba ayina abazzukulu bangi baalabirira ate nange bye ndabirira. Eby'abasajja tebinnakulya nnyo. Ala ni byabasajja saagala era saagala kwesembeza. Nnyina abaana nazaala, nnyina abaana babiri. Taata wa baba faako bayira gwa bafaako. Bali wa taata waawe. Nze nfa kuba muganda wange be yaleka yaleka abaana bana. Naye bonna era nze mama ze taata. Lwakuba nti bakuzeemu abamu era Mukama bansasidde ne nfuna sente. Nja basindika bajje no Mukalnet bakole. Naye ng'abasajja bo balabira wala. Saagala. Njagala soka kola senti. Kastanyi na mama angaba na nyina. Abasajja sina chimba agaza. Kusokola biyo kusoke. Ofe kulambua mama na abaana balyeri. Neba mule kwa balyeri.
kuba kati embera ya chankana mu lwakuba mukama yatuyamba nti ebyokusoma babikwatamu naye kati singa simanyi bagenda kukola faamu yo ente ezo ziri zitya ente gye ziri zibeera ne anko wange tezineeyongerako emu yazaala yazaala okay kati singa omuntu abaako opportunity yakudda uganda odde uganda n'okola ebirala sinatuka kwagala kudda kati uganda nkyayagala okukola okay pozi nekyala kyendi wano kyensaba katonda nyambe mu kyumba gye nadduka by the way mukazi nade sinamugamba nayogedde John Saponsa Saponsa nansuubiza mbu agenda kunkansolinga lwakuba kati kyenneebuza aba nkansolinze nina yangambye nina okwesasula yunivasite nenkola ne visa kati ekyo kyendibya ndabe simanyiye ajja mbikola mujja ayinza okwogera naye nakkakkana nange yali agaana dde okwata essimu yange naye jjo namukubidde nagaana ogikwata ye n'akuba nemusi waliwo simanyi wandika Oluwarabu ne waliwo app gye bampadde ne ntayipinga naye Oluwarabu naŋŋamba insha allah ku sande agenda kunkansolinga kati ekyo singa aba akinkoledde kyemanyi wano ebwa kansolinga kiba kitya anti oba osobola okukola visa change sisobola kukola visa change yali yakyusa status yange eya visa kale katusabe olina byewandyagadde osembyayo ng'ogamba bawala banna abali eyo abajja nga bamanyi ekyeyo kyakyejo nakwepakula pakula nakufuna balenzi kuba baŋŋambye abalenzi balindira abawala ali ku baniyas buli omu amuyingiza waayagala buli omu amuyingiza waayagala abamu bufumbo bukwajja kati nga kyeŋŋamba abawala abali eyo n'abali e uganda bandyagadde okujja abatulava mu Mukalnet temusagaasagana temukola ki muyitire mu kampuni emu muyitire mu global service Mukalnet yoka egenda obbalaga ekkuba ettuufu abaana abawala abali eyo naddala abali Mukalnet yaffe tubalaba batulaba mbasaba ekintu kimu muve kwerondalonda ku bavubuka abavubuka b'e Dubai nedda bwe bajja kukola ssente gobeerera ekyakuleeta manya ennaku yo tiwajja kukola kubanza manya ennaku yange tinajja kukola sajja mbavubuka statement gigambeeko ku bawala abali mu West mu lulimi lwammwe mu West mu lunyankole bakwe bali bangi naye abamu oluganda lubabuzaabuza naye osobola ogibagamba mu lunyankole kale kale tusoke abanyankole then tudde ku abishyaba abanyankole mwena abaliyo okwo nimbagambe ekintu kimwe kuba mwezire Dubai nina okuba abasheza ba Dubai tibona bagumire byona tibyangu bavulungula vulungula abaana byona nibabalaba mubulaba tibina kiba kubatwara nicyo nkwenda mmanyi okay abanya olunyarwanda nalo tuyite wawo nabo sobo yitawo tuyitewo tuyitewo abanyarwanda mwese abalanga handa binjinze abagabo nago bafite ubwenje mube tugende maso nedda ala nindeka ndeka komya ho tubade tusimbudde naye kale webale nnyo okubanga ate osobodde okuba omuvumu okuwaayo esitori yo oba okuwaayo emboozi yo ekyusa abantu nenga emboozi yaffe nenga banne bamukalnet mama waffe tata waffe bannange ze neyanza nnyo kanfukamire Mukalnet tweyanza nnyo tusiima wadde sinze nzekka abana bangi wadde basobodde kubaawo naye bonna basiima amina yeah. Okay, njagala okubeera nga ate mponzi kashe eno olunaku olwaleero nagambye ndi proudly powered by Mukalnet y'omu kwa basponsa abantaddemu ensimbi ne baŋŋamba nti Alan Cruz tondabangako ne bambi jangu Dubai olaye ku mirimu gyange gye nkola maybe ojja kunzikiririzaamu ku ki kye nkola era nange nnyongera omutegeeza nti emirimu ogikola bulungi okola bulungi naye era entanda gy'ennyongera okusibira Uncle Michael tokyukanga ng'akasente keeyongedde ng'abaana beeyongedde sigala ng'okozesa amazima ne ttiimu eno ogyokola naye ey'amazima sigala nga mukola bulungi nnyo kubanga simanyi ate baana bwe batabuka nammwe abaagala ate omanyi Uganda wano omuntu bw'akola ekintu kye nga kirungi ate wabaawo nabo abeetegesa omufumita ebiso mu mugongo so nammwe just longoosa bulongoosa muwaaka tozimba mutima funa just bantu bakulangira bulungi bantu banaakulungamya
obufere buno si bulungi naddala ng'ozannyira ku bulamu bw'abantu kuba what goes around comes back around. So bw'oba okoze ekintu ng'okikoze omwana wa munno oba omubbi oba ki tomanyi munnange mu myaka etaano mu maaso naawe oyinza ozaala omwana ate n'akula n'ajjira mu prosesi y'emu oba Katonda bw'atyo bw'akola ebintu bye. So Mr. Mukalnet webali kuyamba baana naye amazima kwe batutambulira tusobole okuba nga ate tugusa kampuni eno esobole okuba nga ekola emirimu emirungi. Tomanya mu maaso eyo olisobola okuba nga ate otwala UK mu America ng'otwala mu nsi ennene ddala olw'amazima n'obwenkanya bw'olaze abavubuka mu Uganda wamu n'abali kuno ku Dubai abatalinaako ayamba. Kale njagala okuba nga ate mbasibira n'olunaku olwaleero nabagambe tuli proudly powered by Mukalnet Global Services bano basonga bano mu Dubai. Ne bw'otuuka eddeera n'oyogera erinnya kati erinnya buli wamu bagamba bugambi Mukalnet wali eri. So ate abala temutufera nti ndi eno bintu byaganye nnona nedda sewe no business. So n'ekyo nakyo mukiteeke mu nkola. Kale njagala okuba nga ate mbasibira n'olunaku olwaleero musibe bulungi. Muy bien.